Fambuze ku byagundi ku bya style buza tulabe msaile kibuzo babaso kiddamu adajja kiddamu straight up wena tasobola ajja komawo nga kuze research ebyo munaye leka abuzo olabe ngeja kibuza nazo kyogera boti natenga kisoboka ba Musawo waffe alina tujjanya kuba kibuzo toyita nnyo bbali manya okufuna omuntu nga saagadde kukakasa ngamba nti ane bembojjezaako naye nga kamuwoomedde osobola okugamba munaye omuntu omugira bwoti ne bwoti kyusa bwoti ne bwoti nekata okangunya Musawo nabako okamanyi kyebatangezaako gwa nti ebya style ebyo basenga be batera obisomesa naye nange ndi muntu mukulu obimanyi oba obikola kati eno se experience nti oba ya Busawo nenawe wa mu Busawo tebatusomesa style zaki tebasomesa eyo nga babakotogedde nyaha kati kyeninza okugamba style woba nga toyagala kakasa muntu nengo yagadde obujje akole nengo yagadde obujje anyumirwe kisinzira ku romance go mutandikiddeko romance kintu kikulu nnyo eri omukyala era eri omwami bwova ku romance ne waliwo zino style za see-through simanya gwanika amagulu simanya gukyuse kunene omukyala agenda otukitala nga akooye kati oyandikakkanidde amale ekimuzibuwalira gwe nomala naye ate ye nga tamaze ukitegera kuba munnaye ali ku bunkenke poziko nga mwe mwamanyira byebyammwe naye nga kyemanyi nti mukyala wo oba girlfriend w'omukyeraba lwaki muba mukola ebintu by'okwekakasa ssaawa nnamba ne mukola kano ne mukola kali segeza kinyuma nnyo ne mutambula step by step nga bwentolo bikola ate tumanyi bw'obikola tulowooza nti tukulingiza Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune. Ate era naawe ateekateeka genda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 9 7 oba noti 78 29 52 tulina nego tukyaziza olunaku olwaleero omanyi twabagamba osobola okuba nga oli eyo ng'olina questions zoyinza okwagala okuba ate nga ogusa oba obuuza side eno oli free osobola okujja n'otukyalirako oba n'otuyitawo oli ntujja netukukyalira osobola ba nga oli mugeto olina gy'olina ebikutulugunya mu nsonga ez'obulamu but especially ebintu tukwatagane tubiyite ebintu eby'omukwano ebiyinza oba ebintu ebikwatagana ebintu eby'omukwano abamu manyi okubeera ne mwegadanga n'ogamba obutadde mbufunye oba sibufunye ndi ntya ddala kiri kitya osobola okujja ne tukukyaza in fact wabona abantu abalina talents zammwe nga muli awo you can come n'obuuza ekibuuzo straight ayo wano tukikuddamu nga ensi eraba nga tunyumirwa nga bwe tuyiga so tulina omuyimbi eyayimba Rashida nkwetaaga bwe tulina mpe mudde byenjogera si bituufu ufuna na microphone ya byenjogera si bituufu sebo bituufu sebo siyego omuyimbi eyayimba Rashida nkwetaaga yes sebo eddoboozi olina eddoboozi ndina ate abantu basiima nnyo eriiso lye bagamba omuyimbi ayimba Rashida nkwetaaga bagamba eddoboozi lye kiriya omuyimbi gwe tuli naye bamuyita Dr. Katiko bawa Rashida Yugi tulina Musawo Sonia twagala okuba ate nga twongera okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo especially ensonga ez'omukwano so tumbadde nga mumulaba okumala akaseera omukulu ono nga tuli naye eriya n'endala osobola ogikozesaawo no recordinga YouTube bwoti bw'omaze okugira okay poza ate nze alina side eno so tulina Dr. Katiko tulina Musawo Sonia Katiko ebintu by'omukwano bino kimanyi obitegeeramu somehow bitegeera ikano kakakwatire waneno manyi omuntu alina omukwano nga yagera ebintu nga byamukwane akanzira bakamukwatirako okwo nengo likiriya ndi good so kawe oyangwere okweyanjulira eggwanga abantu bakulabe bulungi bassebo ne bannyabo bafaani baffe abatwagala mwenna abantu mwenna
kuba sijja kuboola nti muzungu nimgonimesi mwenna hello people muli mutya ate Musawo soko omubuze bwayi awayi Musawo Ngonjo sibye. so obadde omumanyi omukulu Badde mulaba. obadde ngotera kumulaba ng'omulaba akola biki okusinga Ndaba ku TikTok. ndo akojja kweyongerako oboti katini nyawe otera mulaba ku TikTok Yes sir. ngali ne Rashida Rashida ne baby. Rashida ne baby ngabe okusinga mu bintu bya mukwano Bintu bya mukwano. Okay tukolese twagala obeka ebibuuzo byobuuza Musawo Sonia ebikwataga especially ku bintu by'omukwano guli gwe nnyini ogwedde emirimu oyinza obbayoko n'ebibuuzo byinza okwagala okubuuza Musawo Sonia ebibuuzo byo okusinziira nange gyendi doctor pozi oli dokita nange ndi doctor basomerawo bwa dokita ali nze omuntu oli dokita ndi doctor kubanga najja buzi Katonda nampa ekitone ekyobwa dokita obwa dokita alhamdulillah ate Katonda abanga yakikuwadde osinga ne bana basomye obusomyi okitegeera naye kati mbanja amanya ate ebiri eri mu bayise mu bitabo abayise mu bitabo yadde nange ebitabo nabisomako naye ate ku bintu by'omukwano Katonda kyo yakimpanga nze omuntu nga kitone alhamdulillah naye waliwo abantu awamu tuli okubuuza nga nyambuuze ngeri gye nafuna omukyala naye kati olumu waliwo ebintu ebinsumbuwa nga nze Kintu ngati. mulimu abakyala abamu naddala bali batuttolo nga muwanvu kusingako nakugata emirundi nga ena kati nga nebuuza obuwanvu babuli bali batolo not deep tall kati nga nebuuza buzibu ki bwe baba baagala okunfunamu Buzibu bwe baba bakufunamu. sibu kale Oba bwe baagala okufunamu. Bankyogere ntya kale bansonyiwe si buzibu naye abakyala bakwettanira nnyo banettanira nnyo abakazi abawanvu banjagalako kye nnyo baagala nnyo obatambuzeemu Nti ekintu kyo kiri simple. Buli muntu yenna nga for example serebu kati n'ekikula kyo omuntu abeera ayagala okumanya omuntu ono akikola atya ngali batya nga akikola atya ng'ali mu kisenge. Kuba omukazi newabeera mumpi nnyo omusajja newabeera mumpi nnyo ebitundu ebya wakati byo benkanankana. Sure. Ye. Kyokka mwana solo banga alina omugongo gw'oli akutte nga no si nti nno like omugo gwa musatu guba gwenkanankana naye we baba nga bali in sex ekitundu ekyawakati kiba kyenkanankana nti ekino tekibeera waggulu oba kino tekibeera wansi nedda. nti kyenkanankana kitya Tokitegedde nga wetutudde kati ffenna twenkanankana tekyawo no takukonadde oba tali atya kiwatonya kinewa kinekyono se nebaba bali eri walabanga omumpi bwati wali omukazi omuwanvu bwati naye batuuka wali benkanankana iyesebo abasinga baagala nnyo okufuna ku experience kuba bagamba experience is the best teacher. Saabasajja abakazi abali bagezeseza ku basajja abalinga baffe abanene naye bwakulaba agamba nasobola takulanga oli bwatakula oba bagamba asingawo ayagala okuntuuka asobola nze olumu mba mumanyi oba batukiina kati ng'ogamba nti bakukiina gwe boogezesezaamu kuba bayitirivu waŋŋamba balinganga siba tompayiriza si bayitirivu naye bangi be nasoma nabo gwe ogamba nti bakukiina emikolo bwe giggwa like olaba reaction kibagamba kibbo era still bagamba ekintu ekikubi musawo nze mbamu buuza ebyaddala okyebuuza muli eri kyebuuza nakitewekirizaamu nga gwe kyokola bagamba otakula bulungi ekikubitu ekikuba bulungi ate olina gwe nga gwe kati gwe yeebuusabuusa
gwe mutima asigala agamba naye mazima kyenkoze bakuddira oba ayita munalu nakuba akasimu agamba sokojja tuddemuko bakuddira mama w'abaana waali ajjawulira yebase ozalina kyawulira yebase ekale tunyumye tugende emaaso yebase alina kyawulira naye olumu simanyi babe babitya waliwo kale njakubuuza kino njaja sikibuuza kuba nkibuuliza lwakuba bakyali bange abamu abamu balina embeera gye batuukamu katasobola kufuna muntu abaako ebimusumu n'agamba waayi naye simanyi nti abamu akasente abamu kaba kalubiriza n'agamba waayi sinamu kasente omuntu ayagala sente ebiki jeri abakazi abatayagala sente anti eri abakazi abatayagala sente kisinzira omuntu omutandise otya gona amumanyiza nti nno munaize ndi wa sente nina mikwano gyange egimu nga yo olumu ng'agamba nze uteeka mu mukazi sente ati sinteeka wali kagundi ka vidiyo nako mbalina namukuba n'akafaananyi nga mulabye wali ti n'agendayo wali n'agamba awo namumaze namulidde naye simanyi oba tekitegedde alaba omuntu nga tambula kona mukuba ekifaananyi ajja nakunyumiza nayogera naye oba namukuba ekifaananyi n'agamba oyo namulidde just nga yewana bwewanizi kumwe ng'alina engeri gyatuuka tusobola obitegeera nze nyinza oba kyoyogera nkitegeera n'ebimu mbibuuza on behalf of other people kyagezaako okunnyonnyola nti gyeri bagayi nga ye agenda beera awo ayogere n'omuwala amukuba akafaananyi akateeke wali abeere nga wakatunako ngeno we yeerimbalimba adde ebbali agambe nze muna yakyawedde dda masturbation timukyogera nti abantu bategeere okwemazisa neyezanyisa twogere nti kuba kyogera nsobe edda nkitegeera naye njagala omuntu alaba waliwo abantu abalwawo otegeerera nga nze yogero gani tajja kuba ekifaananyi kiteeke embongo afuna akasabbuuni akakube nga bw'alowooza oli akole kitwogere nga kiri akitwale nti na abadde kuoli kyekyo kyabadde agezaako okwogera nemazisa bebobosanga nga batera nnyo ofuna wet nights wet dreams ngaabeera bekagenda okera ku macanga y'amasavu nga yeemalidde naye ye nga munaye yaloose nalaba ng'ali mu naye nze kale nze simanyi oba olumu baŋŋamba bamala ne ba weekeninga kale kituufu kinafuya kubanga bagamba nti omusajja wabeera ng'alina omukyala watuukira okumalira abeeranga oba abadde akajuzi oba nga abadde adduka ekisawe ng'akikoze eki ng'akyetoloola ng'akimazeeko naye ate ate gwe atabadde mu mukyala oba nti nno nga tobadde nti nno nga oba kuba wobeera n'omukyala nti nno ng'omukyala nga yakuyambako nga luli gwe twayogera nti omukyala nga yamuyambako awo kibasimba kuba babeera bakola romance naye ono abeera nga ye ali bwomu atuuka ekisaana n'atandika okuba nga anafa kuba kituuka ekisaana ekiba nga naaba nga afuna pain ekisookera ddala alwawo okumala omuntu ali yekka alwawo okumala ate gyakoma okulwawo okumala mutaka oyo gyakoma okuba nga ayimiridde bobo bosanga nga yalemeddeyo wali abalemerayo yes gyerigola nga ayemeddeyo no temukubye naye teba stroke naye engeri gyakikola n'amala ebbanga ng'akikola nga kibatukisa n'alemerayo aye n'atuuka agenda mu ddwaliro ate bamujjanjabe nga kapyambadde sikawulyangako mbadde manyi nti omuntu amala okita alebera bulebezi bw'obeera otya nga omaze ng'obadde ate balagana yatenza ŋŋamba abasinga bagamba nti oyo abeera akozesa gundi masturbation bw'aba amala mangu nedda mpoziko munaaye ng'atadde wali eri busaawundi ngono kyabuuza nti bw'ogikozesa okumala ebbanga ogenda kuddamu obeera n'omukyala obeera n'omukyala omala mangu
kyengamba nti wobanga tolina mukyala olwawo okumala ye pain gyofuna nate otandika obeera n'omukyala oba tewamumanyire obwanga akwokya simanyi oba wakagira bwoti betyo nga omukyala agamba omusajja gwe nafuna takolaki tamalaako ate ffe bali abakize olinga abatobye ku ntalo asina bato bantalo bwakyogedde mukola mutya nze kubanga nze benyingira guba gugwa bulungi bakubira saluti ndigoli natuka nagamba dokita kafufu sibyakuwaana bwewanze sikwewaana tuyita omukyala tumubuuze ne bajja kyogera kuyo omusawo Sonia yange omubuuze ebibuuzo ebi banjogere ki obuzibu ennyonyogeze nazo nina nyingi simanyi bakiva kuki enyonyogezi nga ziriwa kuba enyonyogezi zitinabeera wansi wa bigere muno mu kiwato we mutiwa wano mu kiwato gira boote tonyonyogera nga ziri nyingi nina obwagazi buba bungi kati kiva kuki abasajja batera obeera n'obwagazi obungi bano abasajja babeera nga tannaba kutuusa kumala naye n'aleeta amazzi waliwo amazzi agasooka okujja ogamanya ago agazaala no waliwo amazzi agasooka nga wakatandika havinga sex ne gajja kubanga oli mu mbeera ekyamuka kyebayita chamukalization tuvula nti oba olina gundizi nyingi nenga buba bulwadde si bulwadde kiri nnomu kitegeeza ndi nnomu oli nnomu kategeddeako musawo ali okuddamu buli kizibuuzo tulina musawo Sonia tulina programu yaffe eno y'abantu bakulu omwana omutonzi obbanga omuzza ebbali tugeza kola tunulira ebintu ebyomukwano somehow somewhere wali wannawali tulina Dr. Katiko gwe tukyazizza twagadde abuuze dokita ebibuuzo musawo Sonia mubuuze ebibuuzo straight away nga bwabiddamu naawe aliyo osobola okuba nga ogenda mu comment section yawo notekawo ekibuuzo kyo tugenda banga kiddibwamu straight away then after nana tuvuddeko wano tujalaba aba TikTok awo namuntu bayiseemu nkawo eggaali ekibuuzo ekirala waliwo ekirala musawo obambuuze ekirala anti musawo bintu bya kikulu obambuuze ku bya gundi ku bya sitayiro buuza tulabe musaire ekibuuzo oba asobola kiddamu adajja kiddamu straight away wena tasobola ajja kukomawo ng'akoze research ebyo munaaye leka abuuze olabe ng'egyakibuuzaamu naye kyogerawo tinate nga kisoboka musawo waffe alina otujjanja kubaza ekibuuzo toyita nnyo bbali manya okufuna omuntu nga saagadde kukakasa ngamba nti ne bembojjezaako naye nga kamuwoomedde osobola okugamba munaye omuntu omugira bwoti ne bwoti kyusa bwoti ne bwoti lekatakangunyo musawo nawaako okamanyi kyebatengezaako gwa nti ebya sitayiro ebyo basenga be batera obisomesa naye nange ndi muntu mukulu obimanyi oba obikola kati eno si experience nti oba yabusawo nenawe mu busawo tebatusomesa sitayiro zaki tebasomesa eyo nga babakotogedde nyaha kati kyeninza okugamba sitayiro woba nga toyagala kakasa muntu ngaoyagadde obujje akole naye ng'oyagadde abujje anyumirwe kisinziira ku romance gw'omutandikiddeko romance kintu kikulu nnyo eri omukyala era eri omwami bw'ova ku romance naye waliwo zino sitayiro za see-through simanya gwanika amagulu simanya gukyuse kunene omukyala agenda otukisala ng'akooye kati oyandikakkanidde amale ekimuzibuwalira gwe nomala naye ate ye nga tamaze kitegeera kuba munaaye ali ku bunkenke poziko nga mwe mwamanyira byebyammwe naye nga kyemmanyi nti omukyala
mukyala wo oba girlfriend wo mukyeraba lwaki muba mukola ebintu by'okwekakasa ssaawa nnamba ne mukola kano ne mukola kali segeza kinyuma nnyo ne mutambula step by step nga bwentolo bikola ate tumanyi bw'obikola tulowooza nti tukulingiza ntubagambe baleka babaningiza nga bakkiriza nti ye nange ndi pole soka kubeera na muntu bange mpolampola ne mukakana ne mukola ekintu ng'abantu abakulu singa abavubuka manyi bano abavubuka abakatandika balina engeri gye bakitiitiibya obuzibu we buli oyinza okujja atodde mu romansi ng'omukulu nga yawaga kimukola ki so nga mbeere ayina walengere watoyo tebyewayagala okwesogga nga goli eno okyagala kugira ngayina walabe wavulula wayagala okwesogga bwati ng'alaba ebifi biri wali omukyala awannye omwami ekitiibwa amukoze romance okusinga omwami amukalakase kuba era newabeera nyuza n'agamba naye omwana oyo abitegeera alina engeri gyankwatamu naye oli agamba naye oli omwana akalakata ankalakase ne mpya nga mbugumye ne wansi ojja nolingizayo eyi kyetuvaako ndowooza byebyo kuba awalala bo temanyira ndikkiriya kale tulina Musawo Sonia agezaako okulaba nti ate atuyisaayisaamuuko entekwatagana mu nsonga z'omukwano ebyomukisenge ebyo especially tujja bbanga tukolayo program zaffe bweziti tubeere nga tufuna okubangulwa okwenjawulo obulwadde weebuli obulwadde buluma mulina okubwerinda yine tugenda bbanga tuyitayo tujjagendako mu field tulebe bannaffe abaakosebwa tuzzamu tutya abantu essuubi n'ebirala so leero olunaku olwaleero tubadde tukyaziza Dr. Katiko ng'abuuza ebibuzo switaawe akafuba so naawe omuntu ali eyo osobola okukomentinga mu comment section n'obuuza ekibuuzo tusobola okuba nga tukiraba according abaana babuuza ebibuuzo ebingi nga bifaanagana musasobola obeera nga ate akola research ku ebyo najja ate n'abeera nga ate abitunyonyola so otongerezaako ki ku ebyo twongerezaako ku ekyo anti tuli ku bya kintu kikulu naye nga weebale kulabika bulungi Musawo alhamdulillah mashaallah weebale kusiiba amina osikiriza akafesa akasikiriza mashaallah baitha kati kyemba nnyongerezaako kankiwe kalowoozo kankawe bakyala abakyala abasinga ayagala asooka afune omwami alyoka anyirire mbadde manyi abasinga kuziro yenyiriza bwamala ofuna omwami n'aguba asiragama namala ofuna waliwo omukyala gwolabanga ye tayagala kweteekamu ssente alabanga ye alabanga kaŋŋambe nti balabanga zimuluma wanjogere bwe ntyo naye singa omukazi oba weetaddemu ssente n'olabika bulungi n'abantu b'ogenda ofuna bagenda babakuwa ekitiibwa kuba according to your appearance engeri gy'ogenda ofunamu omwagalwa appearance yo gy'onaafaanana dressing code yo yegenda okuwa omusajja atakaabye kuba naye n'oli anaasinzira ku ndabika yajja gamba ono omusajja omukazi bamukwata bw'ati ono omukazi mukwata bwe nti naye wonna amulaga nti oli mubaaya naye ajja beera mubaaya gy'oli kitegeera nti oli wa layisi najja agamba neetaaga nusu kasanvu n'enkumi ebbiri bazibawa babagulira n'ebikomando mu Rolex badde nakyenerabidde kiva kuba nze point gye ndiko y'abavubuka bannange nina nnyo emikwano bakyali bange tubeera awo tusaagasaaga naye emboozi oba owulira emboozi ze boogera waliwo omuvubuka nga ye nga bw'agamba nti omuwala mbeera naye ennaku bbiri amala ogira bamukooye nga njagala kuba kyenyabuuza oba kiva ku ki naye nga n'oli ne bw'omubuuza nti kirwaki obeera bw'otyo nti wabeera n'omuwala wabeerako n'omuntu yenna aba takyamwagala kyasobola
wanamulaba namwegoma namuwulira ne bamala ya mugumu ebira ulira nga amutami abatanasalawo nfuuka abatanasalawo abatanasalawo ye abatamanyi kikyayagala sure tebo babulwadde nedda nalinako omukwano gwange by the way nga ye muwala naye nga kasita yebakane gayi amukyayirawo olufuluma bwati ennyumba namublokinga namublokinga ng'omuwala ya blockinga yes tegeeza omuwala yalyanga abavubuka wala sirase nga ye agamba nze simanyi lwaki naye ate yatuuka ekiseera n'asalawo n'afuna gayi n'azaala n'omwana ne babeerawo bulungi asobola omufuna nera still nga bwe nkugamba mulenzi n'agamba mwana muwala namutegeera naye bwagira bwati nagamba nagwe njaba bafuna wali nsooke mulyemu nzire wa mukyala wange simanyi kitera nnyo okunsumbuwa kikusumbula kikutukako naawe bakyali bange bapembozi bw'abanga tannasalawo eyita tamatira simumativu babagaba maanyi mangi kagende ng'agabaganyizaamu abantu ab'enjawulo teri maanyi gaamu nkubuulira abannomo teri maanyi gaamu naye either buba butamatira oba nga tannaba kusalawo kati bo nga bobo bawa amagezi ki batuule ku mmeeza atule ku mmeeza asalewo kikyayagala kuba gyanaagenda okuba ogenda ng'afumita ayagadde n'amukooya ajja tuuka ekiseera nga buli waayita buli omu yamulaba obwereere bwe ate abatakyafine abajja bane kino ekitundu kintamye buli muwala yenna yandaba nange namulaba abawala bangi bayombayomba nze muneyo namwagala nange oyo namwagala awo ofuddewo ogenze walala neeyo kintu kyekimu so si birungi so they have to settle basetolinge basalewo ate ayinza okufuna omuwala mwana n'agamba tugenda ombojjemu katono lwamubojjezza ate oli abadde ayagala ate muwala nemeddeko biki ayagala ssente kwagire eri simanyi omuwala waba nti yakwegambidde embojjaamu mukwano ayina kyabala omuwala pena kugamba mbojjaamuuko seriously olaba omusajja abeeramu gwayagala asobola okumulumyamu nanga bebi jangu olayika leero siri mu muudu n'agaana ate yajja kwegambire abayina kyabala babyogera naye social media n'ofuna omuwala najja n'otandika okukwani njagala nkwagala nkulaba embeera zo bijja tolabika olina omukwano njagala kulaba webali in fact wallahi banyi natukakoze time epekako okawa nga kumpi lunaku nfuna abawala nga babiri abajja mu inbox abali mu Uganda abali mu Bakadama abali mu diaspora nga bajja nkwagala ensonga nkulabidde bba nkulabi oli kati bamanyi Nalongo nkulaba Nalongo naye Nalongo la katoli serious nze kati nkwagala ogamba waganwe bamoli akuba esimu neyefula ku birongo namba eno okudamu gikubira nti ngola byayogera ayina kyagezako connecting ukitegera bwekiri ekyo tekyewuusa abamu ayinza obutakyogera tinyagala onkolemu kino bakino naye nga waba alina gy'abeera ali bw'anaaba nga avuddeyo ayinza obba nga kyeyetaaga era abangi ajja ne wabaawo ekibaawo then wama neeyongerayo in fact nalinakoko n'omuwala naye nga ye musobola omala ebbanga nga temwogedde naye ng'olabirayo essimu ng'evuga halo gyebaleko tikaabi naye gyebaleko ngoba n'ennamba oluusi tokyagirina tinze gundi awaanya nti oli tomujjukira oli gundi gwe naye egi nti mbadde njagala kulaba oli ludda obadde ogamba ki njagala kundyamu wallahi nkuwulira mazima wamuwoomera straight away oba wamunyumira wamuwoomera kati nga omanya abalinzi oyinza obeera ngamba kamuleka gye najja bw'amaliriza nako tukuba n'agenda temuddamu kwogera newayitawo ebbanga wayitawo n'ebbanga eriwera omwaka nga mulamba halo nyakulaba ne kati ndi gundi napangisa gundi yabwire sisobola kujja eyo kale kankoleza transport sisobola kujja oli ludda banzije kanzije nekikyo ekikuto oyagala ki nga kikubawo direct era averi najja nakugana n'obudde bugenya agenda bwaguno obudde bugenzi jangu onkolekole mangu ngende wallahi nkuwulira mazima bamana neeyongerayo yoba wamuwoomera kwa naye naffe tumanye twentugamba mwana ngaya ekyo kiwooma eyaddala ne bagayi nabo
n'abagayi nga nabo batulawo ne bagala ng'omwana atulawo n'agamba kituufu ono gayi mulala mukko waba sukaali mubisi gwa njuki ebyaddala nti Katiko oyo simulise eryo naye mukabuka simu nnyo naye sukaali ate omulungo wakakira si bino bidyupu so ono gwe bakoze oluvannyuma n'asookera ddala ng'avudde ku soosi kugambye ntuna katuleeseyo bannange abali wansi mu comment section osobola commentinga wansi awo ng'olina ky'obuuza oba ky'owabula so tetujja bbate nga tukuddamu depending abaana ababuuza ebibuuzo bingi nga bifaanagana nga tutandikira mu lwego n'abaguddako tugenda tutunulira ensonga ez'omukwano especially ez'abavubuka tugenda kutunulira obulwadde n'ebirala lwaki abawala abasinga obungi tebagala nnyo okukozesa bupiira tulaba ennamba y'abawala kati nyingi okusinga ey'abalenzi ng'ebyobupiira babyesonyiwa ne babyagala bagamba switi omunoyire mu kaveera tawooma obupiira obwo omusajja yambadde akapiira abeera ng'omusajja atali mukomole ebyaddala kale nze Sonko Muhammad tugenda kuba nga tukomawo programu zaffe Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka genda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 musanvu 94 729 oba noti 78 29 52 155.